Hillside View Apartments kyekifo ekitegekeddwa obulungi eri gwe wenna eyandyetaaze okubaako w'opangisa okusula okumala ennaku engere. Ekifo kino kirimu buli kimu, oba oyinza okugamba kiri fully furnished. Kirina free wifi, parking nga ziddala ate nga ya bwereere. Apartments zino zizimbiddwa ku mulembe, anti munnange bw'ogipangisa obeera ng'ali mu makaago, tolina kiweetaaga kwetikka kutwala, oyagala kwefumbira buli kimu mwekiri. Ate nga ne ba caretakers babaawo okuweereza. Security y'amaanyi emisana n'ekiro. Kifo kisirifu ekiyinza okuwa emirembe okuwummuliramu ate nga n'omulirwano gwa buvunaanyizibwa. Hillside View Apartments zisangibwa ku kyalo Janyi ku Kyaki. Bwendo munnange ava ku Entebbe Airport ovugirawo eddakiika 25 zokka olwo otuuka ekitende Kajjansi, n'ovugirawo eddakiika 8 zokka okutuuka ku Hillside View Apartments. Bw'oba ova Kampala ovugirawo eddakiika 25 zokka, ate gwe munnange ava e Munyonyo Kinyana Mpindi kubanga eddakiika ziri 10 zokka. Emiwendo gikkirizika ate nga gyakuteesa. Kuba ku 0704 13 19 99 oba 0770 71 887 98. Hillside View Apartments, wetuli okuweereza n'essanyu. Obadde okimanyi nti ekimu ku bizibu Uganda byerina kwe kutabiikiriza obuyinza? Twetaaga kye bayita separation of power. Twetaaga independence, obwetwaze obw'amasiga asatu agakola government. Twagala judiciary esiga eddamuzi nga liri independent, nga lyetwala lyokka. Twagala legislature parliament nga nayo yetwala yokka ngeri independent. Olwo ne cabinet nayo ebeerenga ekwasaganya ebyayo ku lwayo, so si kutabiikiriza buyinza. Naye ekizibu Uganda kyerina, era wano we wava obwa dictator obwa bwannakyemalira obw'ensibo Museveni bwagezaako kubeera ng'ateeka ku Uganda, kwe kubeera nti nno bino byonna yabimaamira. Kati twetaaga munnange okustrengtheninga separation of power wano mu Uganda, okwawula obuyinza buli siga ne libeera nga lyetwala nga liri independent, nga teririnawo influence okuva mu siga eddala. Naye General Museveni kino kyonna munnange yakijja ku Uganda agitambuliza mu nsawo ye, era bannayuganda bakimanyi bulungi nnyo nti Museveni alina omulimu munene nnyo mu kubeera nga undermininga judicial independence. Museveni ono gwe mulaba ataddewo culture ey'okubeera nti abalamuzi batiisibwa, abalamuzi bagobwa, basuspendingibwa olw'okuba nti amaze okubeera ng'afuna report ye zayita report, wamuwadde biripooti bye, olwo n'abeesinga okwo n'asalawo ng'omulamuzi. Museveni ye mulamuzi, mubadde mukimanyi nti Museveni ye mulamuzi wano mu Uganda. N'abalamuzi bamutya kubanga ate era obuyinza alina bungi nnyo nti abo bonna yabawa emirimu. Ekintu muganda gwange kyendabira ddala nti nno kituteeka mu bwannakyemalira obutalina akaalina. Museveni ono gwe mulaba mu bukulembeze bwe butaddewo embeera oba environment nga esiga eddamuzi wamu ne parliament, gonna amasiga gano muganda wange tegalina buyinza, era nga Museveni just byayisiza byayagala okuyita. Tuyinza okugamba nti amasiga gakola nga extensions of his authority. Byayisiza byayagala okubeera nga biyita nti biringa ebimuyambako obuyambi okubeera nga ayisa ebigendererwa bye. Kati olwo muganda wange ne gabeera nga go tegeesalirawo go nga go aga amasiga parliament oba legislature ne judiciary esiga eddamuzi. Obadde okimanyi nti Museveni alina engeri gy'atukwata obujega
n'atuleetera okubeera nti nno ye tasobya okuleka okubeera nti ensobi zonna ye zaaba yenyigiddemu butereevu ate aziteeka ku abo abamwetoolodde be banyampi. Ye Museveni n'asigala awo ssebo ng'ali exonerated. Abantu bagamba ye abatamanyi. Museveni abeera amanyi buli kimu kubanga bino abyenyigiramu butereevu, naye ng'ate ali eri ebbali kwegamba oyinza okugamba nti abirimu indirectly. Bamulaba abalamuzi nga bali suspended, naye Museveni munnange abeerawo awo era nga yasalawo buli kimu. Kino kigobererwa abalamuzi okubeera nga babeera sanctioned oluvannyuma lw'abantu Ssekinnoomu okubeera nga bagenda ewa Gen. Museveni ne babaloopa ne babawako obujulizi obw'amancoolo nga tebayise mu proper channels. Olwo Museveni n'akola ng'omulamuzi, kubanga singa omulamuzi aloopebwa Gen. Museveni kati omulamuzi oyo n'abeera ng'agobeddwa oba nga suspendingiddwa, kiba kitegeeza nti Museveni akkiririza nnyo mu ŋŋambo okusinga abo abazikola. Era ekyo munnange tekimufuula butereevu okubeera nti nno akola kinene nnyo ku kusalawo musiga eddamuzi Museveni oyo gwe mulaba. Museveni nga tibuhabulwa atawabulwa oba mutawabulwa. Juzi Mao gye buvuddeko yagamba nti esiga eddamuzi lirina okubeera nga liyimirira family. Era ekyo ne kiraga nti Mao alemereddwa okubeera nga abuulira Museveni ekituufu n'okukola omulimu gwe nga bulina okubeera nga gukolebwa directly, kubanga ye nga Minister of Justice and Constitutional Affairs akimanyi bulungi ennyo interference ya Museveni mu nsonga eno, nti yalibadde avaayo butereevu n'ategeeza Museveni lekeraawo okweyingiza mu kusalawo kw'essiga eddamuzi kubanga olina kinene nnyo kyotta mu kulaga obwenkanya n'obwerufu Bannayuganda kye balafuubanira. Ekyo kyokka kiraga nti Mao naye musajja wattu ali mu nkola ya save my job, atunuulidde nnyo okubeera nga amaintaininga political position ye okusinga munnange okukwata ku systematic issues ekimufuula okubeera puppet, kubanga kitegeeza Mao tamanyi mukama we yadde n'akamu. N'olw'ensonga munnange kitegeeza alina kutuula n'abatika kagaatike mu kamwa ne yeeriira mpola mpola, kubanga alinga ageza kutulaga nti sayidi eri eya Museveni okubeera n'akyemalira tagimanyi. Mao ne kirabikanga kati ali mu kwejjusa olw'ensobi gye yakola okubeera nga yeeyunga ku NRM oba okuteeka DP mu bufumbo, era nga kyayinza okufunayo kyokka kwe kubeera nti naalidde era ye n'afuna akasente ke, kubanga bano abasajja bajja ku exposinga. Gen. Museveni ajja ku exposinga, ajja kuwanika, era muganda wange ojja genda okwesanga nga akufudde omusiru oba takufuula hooligan oba kireereese. Ekirungi Mao ono gwe mulaba looya era ebintu binatuka okuba nga abivungisamu bulungi ennyo oba interpretation agifuna bulungi ennyo, nti Uganda efugibwa omuntu omu era nga oyo Gen. Museveni, abasigadde muganda wange baliwo just kutuusa mukolo buli kimu ekiddiza era bw'atyo bw'akyagala. Kale munnange amaloboozi gonna naddala agalumirirwa eggwanga okubeera nti nno lifuna oba litambulira mu kkubo ettuufu oba liddukanyizibwa mu mbeera esaanidde nga twagala accountability. Museveni munnange asigala ali mu center eya debate era nga bacritics bonna bagamba nti reforms zirina okubeera nga munnange ziddizibwawo, naddala esiga eddamuzi okubeera nga libeera independent, n'okubeera nti nno essira tuliteeka ku kubeera nti nno obuyinza
bwawulwa ne bubeera nga buli ssiga lirina okusalawo kwalyo nga teririiko kukugirwa ssiga ddala. Twagala separation of powers mu Uganda okusobola okubeera nga tuvuunuka obwannakyemalira. Ekyo muganda wange bw'oba tokimanyi kiba kitegeeza nti obeera mu nsi ndala nnyo era ebintu obiraba kifuula nnenge.